Uganda, BYOGERE. Era ndi musanyufu nnyo. Okay, olunaku lwa enaku ezise emabega ngalumu twalaba wa gavumenti waliwo press conference era nga wagenda kubeera abayimbi ab'enjawulo naddala aba NRM ate tukusanzeo weka buzibu ki obulyamu. Saayita abayimbi ba NRM kuba buli muyimbi wa NRM asobola alina ability n'obusobozi okweyitira press conference eyiye nagiyise nga nze. Ku lw'obulungi bwa NRM maybe awo abadde mistaken naye nga nagiyise nga nze era ndi musanyufu nnyo nti muzze. Tulaba entalo ezitandise okubeerawo mu NRM ate nga tukimanyi bulungi nti King Michael musajja wa NRM. Ensonga ezo zoogerako? Ensonga ezo zezampisiza press conference eno. Ensonga ezo ekyampisiza press conference eno kwe kulaba nti entalo ezo zivaawo essaawa eno ya kunoonyeza President Museveni Kalulu. Museveni ayagala abantu abali awamu. Kyova olaba nga bwe tuba tugenda mu State House oba okumumiitinga togenda omu oba tugenda ffenna okitegeera. So kakati tulina kubeera ffenna okulaba nti tutambuza ekintu kino. So tetulina kubeera nga tuyawulayawula, tetulina kubeera nga tuyombayomba, tulina kuba muntu omu okulaba nti ekibiina tukitwala mu maaso. Era ekyampisiza press conference eno okulaba nti twegatta, tetwawukanayawukana lwakuba nti enessaawa yeyokusalawo. Abantu ekibeewuunyisa nti entalo teziri mu bannabyabufuzi wabula ziri mu bayimbi naddala abali mu NRM. Bebe kulu tulaba alwanagana ne Ronald Mayinja, tulaba full figure ate bamugobedde ebweru. Kiki ddala ekiri awo Michael? Kireka byanfuna kuba essaawa eno siraba kikuyombya nga President onnamunoonyeza kalulu, President onnamanya nti oba zzeeko, President onnamusanyusa ate otandika okuyomba. Ekyo kiragambo ate abantu abamu baagala ssente okusinga okukola. Tulaba abantu balina obusungu bungi nnyo. Tugambe nti nno nga tuvudde mu byenfuna akayimba obuyimba bwe bwaleese obuzibu nti abantu abamu babaaniriza abalala babakubye enkokola. Tulina okwaniriza abantu abava mu position. Lwaki? Ti abantu abava mu position tuba twebeetaaga lwa nsonga nti ffe tugattako tetutoolako. Naye omuntu ava mu position najja kati nga Ronald Mayinja. Bebe kulu noveri nogama temutiiti bya Mayinja olw'okuba yaleese akayimba naffe tuyina ennyimba. Nedda bantu be basazeeyo nti olimba Ronald Mayinja lulungi. So kati naawe olulwo olina oddwagazisa abantu. Ennyimba ezo ne zibanga zikompitinga zokka. Oluyimba olulwo bwe lunaaba lulungi Bebe kulu abantu bajja kugamba mbu aka Bebe kulu ke kasinze. Abantu be basalawo seffe tusalawo. Big Eye alina oluyimba, King Mike alina oluyimba, Kusasira alina oluyimba, Bebe kulu alina oluyimba, Mayinja alina oluyimba n'abalala bangi. Tulaba abantu batandise okuva mu NRM balinga abaagala okuva mu NRM. Bannange tugambe nti munyigirizibwa. Baani abamu mu NRM? Tulaba nga full figure alinga asalawo okuva mu NRM ate nga abadde die hard wa NRM. Kiki ddala ekiri awo? Munyigirizibwa olw'okuba nti temwogera? Full figure tasobola kuva mu NRM essaawa eno. Ebirungi byakoledde NRM mutegeera just yafunyemu busungu. Kubanga full figure ye muntu atalina security naye nga ate atuuka ku ground talina w'atya kugenda okitegeera. So tukyamwetaagira ddala era ekyo sijja kisemba kya full figure kuddayo eri kubanga eri ne bw'anaddayo era kijja kuba si kyekimu. Twalabye bamugobedde n'ebweru. Bamugobedde ebweru n'ekyannumye nnyo kuba nti abayimbi bannaffe ababadde munda tebaamulwaniridde kulaba mbu asigala. Ne basanyuka nnyo ne bayimba nga ye ali bweru tekyadde kirungi. Twalaba okola posting eriko 100 facts. Ensonga eyo gyogera kochi twagala kumanya ddala ddala 100 facts zino waliotegeeza ki? Walinga gwe nti kwegamba engeri gyewakiwandiikamu yalinga gamba nti munyigirizibwa naye nga temulina kyakukola. Tunyigirizibwa sometimes tunyigirizibwa naye nga ate omuntu anyigirizibwa era amala nafuna solution engeri gy'alina okuva mu ngeri gy'anyigirizibwamu. So ensonga eyampisiza press conference ti wabaawo abanyigirizibwa full figure onyigirizibwa, King Michael onyigirizibwa, Big Eye onyigirizibwa, tusaze tutye ntoto okulaba nti tuva mu kunyigirizibwa ne tutereera kubanga yo oyinza okuba onyigirizibwa naye nga pata ojagala okitegeera. So tulina kusala amagezi okulaba nti okola ki otereera. Tulabye abayimbi beegasse over like 60 of them beegasse ne bakola oluyimba muzeeyi tute ne King Michael tetwamuwuliddemu. Kikimu waliwo enkokola awo oba abayimbi nga gwe obadde tubakkiririzaamu? King Michael okubula mu kayimba ako
Mzendoza sicha amanyi nyonti abayimbi bayimbi 48 nenga tuli abayimbi ngalu 10 mu wanu Kampala mushitegera tiosanga na bade bize nenga ataka yimba ako nakagadde mbukalunji nti abayimbi balaja nye abayimbi mukulajana ne bala anti chi bagambye muzei president 7 tute naye atenga president wanaulira omulanga ye kyana asalawo mwinzo gam president 7 tute ngera chichibadde mprogram ze mwinzo nga president 7 tute ngata si wabata so oluyimbo olo impact jeruna akola government kwene vokola chi okusala ochene besaze onenga lo luyimba lulunji lulunji nyo tulaba aba nadala bayimbe ba NRM King Michael talim Bebe Kulu talim Ronald Mayinja talim Big Eye talim Catherine Kusasira talim atenga namwe mwageze ne mukole nyimba eza NRM ataba yimbe bo bali mu struggle eyo kuba nti basaba government bate temulimu kaibadi cha akali yao obabo sungu chobulia simanyi kubanga era singa kangambe era singera twabaddemu era kyali badde chechimu nti oluyimba lo siro opposition oluyimba luyamba bayimbi bonna mwete muli bayimbi basebo nafe tuli bayimbi era chovola twasanyuse nyunga balukubi nti bana ate bivule nafe tujja kudamu tukole obamwe muli bulungi nyo nti bali abali mukayimba bokka bebali obubi mwe muli bulungi aha Fena musically echo chitwalira wamu era chingama nti akayimba kalungi abantu bongere kukawuliriza impact yako kwe yejo kuba decision ya bakulu abana akawulira so siga mambo baba NRM bonnate bayimbye mwaka akayimba mbo baba yimbye mukayimba kati kwe chogamba bonna bayimbye mukayimba ba people power be bakayimbye tumaliriza King Michael twala ba emunyonyo oina akayimba ka NRM natete bakuyita Nsonga y'obutampita eyo si esho ya NRM yasemba oba yasooka sho zikyali nyingi nnyo emikolo gikyali mingi nnyo gya NRM so baba tebampise kwogwo osanga nage na kumulala utegeera nenga bukiri nti Bebe Kulu yagamba sina kuyimba ku mikolo gya NRM Echo nacho lino chitunula. Okay, King Michael. Tulabye Bebe Kulu ya gago toina kuimba ku mikolo ya NRM. Ate wakwata Bebe Kulu no mutwale wa Brian White nafuna kasente. Chichi waluwo mulwanira mukazi mu waluwo ekiri awo kiriwo kye mulwanira. Obusungu we buva. Bebe Kulu ayina obusungu bungi. Naye mu nsi muno buli muntu anyiga namala nanyigulukuka. Bebe Kulu oba wanyiga esawo yokunyigulukuka. Kwe ni sawa ya kuwela wamu. Mtegeela. Bebe Kulu tulimupate emu. Mtegede. Bobanga nina kunyiza. Osonyi wa. Bebanga nina chenina kuyamba ko. Chijukide. Nawe tunule mugu wanyamba chi. Mtegede. Ya. Singa Bebe Kulu wavayo na gama anti. King Michael wanyiza chino jangone tonde. Tusonyo gane. Osobulo kuvayo na mwe tonde. Atiro wachine da. Chino nchogela kukamero nimba gama anti. Na mwe tonde. Dane mugamba. Ndi sorry. Bemana gama anti. Vaku programu zebi obufuzi. Otulabisa nonyiga negasonywa sija kudamu kuchogera kata tegwe no sigalanga chicha kuli kumutima echo chije kumutima manyente echo oli anyiza nane tondera kati ngabo walaba Eddie Kenzo yali takolagana nani na Sheka Muzata nibe besanze kumukolo gwegumu ba shaking the hands nibe ostegera bidine bivao kati zibebe kulu atebwe kusanga gwe nonda gambo chaina kasajja kumutima kiba kilagalwe kileracho chotayagala kogera wo ine kilaracho nakunyizo bechi biche nina Chogere nawe mukamera nse kitegere. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli nawe.